kwagala ekira mitego jonna ate nkimanyi nti omwana w'omusawo bamutwala tannanuuna naye nno ekirumiko bakinsimba nesirekera muwabutwa mmere kubanga omukubi w'enfuluuta ekitembe gyekyewunzikirira naye gyatera okusinziira okuzibala kale nno mbakakasa bukakasa tinzikuseewo musomesa musisibo sa Geoffrey Munnabusiro era nga bwe nalaga ku mulundi guli nti nja kudda ku BMTV Africa eneekuleetera ebyensonga weewaawo akalagane tekajja buliika kakati nkomyewo ekika ky'effumbe era njagala nkunnyonnyole akawonvu n'akaga ku kika kino eky'effumbe jjukira nti kyekimu ku bika binnansangwa mu Buganda tegeeza ebyasookawo byaliwo dda ebimu ku bika omukaaga binnansangwa gwetegereza ekyo effumbe kimu ku ebyo oli waffumbe weddira ffumbe aa oli mukomuffumbe oba mukwano gwo ye weffumbe gwe kyeweddira kakati nno ebyafaayo ebifa ku ffumbe olwokuba nti twalaga nti wano ku BMTV Africa tugenda kubannyonnyola byonna ebyafaayo by'ebika bya Buganda katundu ku katundu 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 olwaleero tuli ku kika eky'effumbe era manyi nti naawe oteredde buddeewe obwettogero bweritereera mu luya era oteredde ddala kantundubiru tuula kantundubiru kandisingako okufaananako akooli alinda manjaaya nze nakweyanjulidde tewali kirala kakati abeffumbe bonna bonna mu Buganda basibuka mu jjajjaabwe omu yatandikawo ekika ekyo era ng'ono nali yali kabaka mu biro biri eby'edda ennyo ng'ensi tannafuuka na Buganda ng'eyitibwa Muwawa omutegedde Ntege Nalusiri Buganda Ntege Nalusiri Buganda yali kabaka wa 33 mu luse olwatonda kale nno kwoyo nno ye mutandisi w'ekika bonna abeffumbe olwaleero bye tulinawo bava mwoyo Ntege naye nga nja kutegeeza maaso awo ate omutaka owaakasolya weewaawo akabbiro kaabwe akabbiro kaabeffumbe kikere kikere ndowooza okimanyi bulungi omuzungu akiyita furogo bye tukiyita kikere ekikere era kibeera nnyo mu mazzi kyaganya ebifo ebinyogoga era kibeera nnyo ne ku lusebenju akawungeezi oba okubuukira buukira bikere bijja bibukabuuka mu mpya z'abantu era abeffumbe abo munnange osaana okubeetegerera abeffumbe bano omubala gwabwe guvuga gutya galinnya galinnya galinnyebaka galinnya galinnya galinnyebaka kakozaakoza tokozaakoza mu lw'effumbe oluki olwogerwa